Tugende mpola mpola fenna. Tonda atuwangaliza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okubanga kati tuli mu kujaguza olw'okubanga atuuse ku myaka 69. Omulamwa gw'omulundi guno ffenna tukimanyi bulungi gwa kulwanyisa kawuka ka mukenenya nga bwe tudduka emisinde gino, era kinkakatako ng'omukulembeze w'ekitundu kino okukoowoola abatuuze bange bonna gye bali, abaddukidde Walusubi, abaddukidde Kasenge, abaddukidde mu Kalagi, okulaba nga message eno oba eddoboozi ery'omwanguka tulyogeza olw'okufuumuula akawuka ka mukenenya nga tukasamba emyaka gigenda okutuuka 2030 nga kafuuse lufumo oba nga kakendeeredde ddala. Nabwe ekyo nkoowoola bannansi bonna okubeera abeegendereza nga bagenda mu nsonga z'ekintu ekikulu oba ez'okwegadanga. Fuba okulaba ng'ofuna munno gwe weesiga, ate era fuba okulaba bw'oba ng'olina akawuka nga tokongerayo kasiiga mulala. Gw'atannakafuna fuba okulaba nga tokafuna ng'okozesa egimu ku mikutu gye batugamba ng'okwekuumira ku munnoomu, okukozesa agalimpitawa, n'okufuba okulaba ssebo ne bannyabo nga weekebeza. Omanye ffe ng'abannamawojjolo tuli mu Misinde wano ku kisaawe n'omubaka owa Mukono North Constituency, era tuli n'abantu bonna ab'omu kitundu kino, era twebaza ne bannaffe abadduse mu bitundu eby'enjawulo bebale kudduukirira mulanga gwo ogw'okulwanyisa akalwadde ka nnawukeera siriimu. Ku lwaffe nga Namawojjolo tuli basiimu era tujja kuweerezanga ebbanga lyonna n'okubeeranga tubeera amabegawo buli nsonga zonna ezikwatagana n'Obwakabaka bwa Buganda. Awangaale Ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Magulu Nyondo Kyushu Lokoma Nantawetwa. Twagala okwebaza abantu bonna basobodde okujja n'okuwagira enteekateeka eno byonna. Buli bw'ofuna manya nti nfunye mulamu, engeri y'okumumanya kumukebeza. Ate bw'omanya ng'oli mulamu weekuume nnyo. Bw'oba omulwadde tosaasaanya, gendera ku mateeka g'abasawo. Mbagaliza emisinde emirungi awangale maaso moogi. Ntanjo lusaba tunavumba mibwetso tukubye enkalagala ekyaleero tukikwasaganyisa mu faibu gy'owulira obuwulizi. Kati banyama ne basaba mukkirize ate agenda tutwala mu kanyumira akaddaku abenga akwatira wano.